لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو إليه المصير. اللهم إني أمسيت منك في نعمة وعافية وستر، فأتم علي نعمتك وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله تمويبز جل جلاله أتسوى السزوك بيران تتسد صلاة الجماعة صلاة المغرب أتنا أتوى مكسان نتتوركم مسجد في بيت من بيوت الله نتذكر كتاب الله تبيرين كتاب شاء الله تنونيوكو تتغير تغامباتي tusobole okutambulira ku bwerufu, okole ky'okola ala basira, ng'okikola okimanyi, okikola okirinako akakwati kokumanya okusinga okukolera mu nzikiza. Tukoledde obusiraamu bwaffe ebbanga ddene ala ghairi ilmin bal ala sabili taklid. Nga olaba bakola naawe n'okola ki? Okola lwakuba bakola, naye tokola olw'okuba nti omanyi. Eyo y'engeri gye twagala okukyusaamu obusiraamu bwaffe, abantu bakulabe ng'okola obusiraamu bwo ng'obukola ala ilmin wa ala bayinatin, okusinga okujja ng'ogoberera buki bilmunasaba. Wakamutikalikika abavubuka, mwegendereze nnyo ensaala yammwe. شيخ عمر الصديق جاء دار سمسا حفظه الله يا تكبيرزا انت بين تي بي تري تنيو ميرا كون سي بي تري كو ساخرا سي فم لا جات ركد اي بي تري تولي او كتو او كتنيو ميرا وانو بي تري كو سيري اتي بي تري تو كالوبيرا وانو بي تري كو بيري رينغا بيرام ndowooza ye kaida amma gye yatuwadde eggulo, gwe musingi gwe tulina okutambulirako, oba olugero gwe tulina okwepimira. Abavubuka ensaala yammwe si nnungi, waliwo gwe nsadde naye naye ye mugambyeko. Wallahi alazim esaati ze mwambala zikola kinene nnyo mu kutta eswala zammwe. Omusajja agenda n'agenda ku sujuudi, omugongo gwonna andawea yonna ng'ogiraba, omugongo gwonna nga muki mwerere. Kituufu ekunyumira naye ekosa eswala yo. Akabina konna ng'okalaba konna n'empanyizaako ekunyumira naye ekosa gye tulaga. Ebikutuuka tobyagala naye byandibeera nga bye birungi gy'oli. Mwayiza okwambala engoye ezibatuganga bwe tusiba mayiti ne tugigumya, tofaayo bajja kukusiba nga bagenda okuziika bakusiba onywere. Naye wano yambala engoye nga ziigazimu nga zisobola okutuusa ng'omusiraamu, obusiraamu bwo bufeeko. Oli musaaze oze osadde, naye ate by'osadde babisazizzaamu, osadde bwerere. Lwaki? Ndolw'okuba abavubuka banno bambala obubatippye. Billahi alaikum, omuntu agenda okutema bwati ng'amanyuma gonna meereere. Bakadde bamwe si be bayambalanga bwe batyo, bayambalanga engoye ezibatuuka. Akutekalekeka olw'eswala zammwe ze tulaba zifa nga tulaba, ate oluusi gw'osadde naye atya okukugambako, kuba naye kunama ku kunama, kunama squared. Kasita tubagambyeko ogula esaati yo nga nnene, abawala babagamba nti ennene tezibanyumira, n'ogula ne kakutippa bwoti ogenda okutema konna kajja naawe, omugongo ne gusigala nga mwereere.
amazima kyekituufu mwambale esaati zaffe nga bwe twayambalanga edda era abawala baatulabanga ne batugaa ntunyumye Idris temwanyumanga myaka gyamu omuntu yakwagadde ne bw'oyambala kuti yakwagala naye ne bw'onookola obukuyingira mu nnyama nga takwagali anti twambalira bakyala si kyo sheikh si bakyala bye batwambaza bwe batyo adam kiki bajja bakwana insha allah ne bwe munaaba mwambadde ekkanzu ngaffe naffe batutawaanya tuli bakadde ate tuli mu makanzu nammwe mujja kubafuna biiznillah mwambale ennyambala entuufu bwe mutyo nno mwe bwakina ne bannyinaffe ne bambala zesharia eziyingira mu lubuto bisepulingi by'olubuto obirabiramu nukuki kega omulembe engoye engazi ate ne muzifunza nola mu nkazi nga ddala mu butuufu olugoye lwambadde ennyama ye ebikoto byonna bigize eki mubitegeera bye ŋŋamba twakomye kwayo akumeka ati akunkayisizaawo leero ka mukyawe ffe n'ebitaliimu twakomye 13 tugenda ku 13:4 twabadde ku jjajja Ibrahimu alaihi ssalaamu bwe yasabidde bazzukulu be allah batumemu nabbi ng'ava mu bo akagambo ng'ava mu bo kakulu nnyo tavuye walala ajja kutawaanya abaana bano bayinza obutakwatagana njagala ng'ava mu bo beene abasomese quran abawena hadisi ezinnyonnyola ekitabo ekyo abatukuze babeere nga bawangaala batukuvu batuuke eri allah jalla jalaalu ng'abasiimye tusaba allah naffe atutukuze twagambye nti aya Ibrahimu alaihi ssalaamu yakola omulimu gwe gumu muzzukulu we gwe yakola yaakubu Ibrahimu yazaala Ishaaq Ishaaqa n'azaala Yaakubu kati Yaakubu ye yayatiikirira ennyo eyavaamu ebika 12 oli oyinza omuyita owakasolyano n'omuyita owessiga naye yayatiikirira nnyo n'avaamu ebika 12 ebya aba banu israil batabani ba isirairi buli tugamba banu israil oba bani israil tuba tutegeeza batabani ba isirairi isirairi kigambo ekitegeeza abdun salihun omuddu omulongoofu batabani b'omuddu omulongoofu lyerinnya lyeyakazibwako wano ekimu ku birikulaga obulongoofu bwe yakuŋŋaanya ezadde lye mu ssaawa y'okufa kwe n'alibuuza abaana bange ŋŋenda okufa ebigambo ebyo nga babyagala tubikoppe so si ffe tubiwulire tubirekere Yakubu bye baawandiika mu Qur'an nga sitole baazituwandiikira tukoppe ku zo bibeere mu bulamu bwaffe nga bwe bwali mu bulamu bwabali allah n'abisiima naffe atusiime nga bwe yabasiima obeere omusajja omukulu ng'obukulu bwo nti obukulu magezi obukadde magezi ng'okola ebyamagezi ebyamagezi bye bino omuzadde bw'aba agenda okuva mu bulamu bw'ensi akuŋŋaanya ezzadde lye n'aliraamira okutya allah n'aliraamira okwewala okusamira oye muzadde afudde awangadde ng'ategeera ayina amagezi naye bano enfa gye tufaamu eyaffe y'ekinnansi mumpitire abaana n'abazzukulu temujjangawo ebintu byaffe baseeka mubawulirize naye mukuume ebyobuwangwa tuli baganda abaki oyo gologolo oyo kyategeeza n'abaganda olwoza aba ategeeza ki tuli basamize abasaaze in other words abategeeza tuli abasamize abasaala wabawo abo abategeeza ekyo nno tuli baganda abasiraamu nga kyakola ki bw'owulira aleese ekigambo obuganda ngaomanya nti waliwo kyayagala okuyisawo ekikoonagana naki n'eddiini
Fetuli basiramu. Ekikontana n'obusiramu tetukwatagana nakyo. Kukubiriza abantu ky'obulabanga imaamu yenna bw'ajja mu jjuma akoowoola abaddu ba Allah n'abagamba ibadallah. Usi nafsi wa iyakum bitakwa Allah. Naye lwakuba twakifuula ng'omubala. Asaaza ne bebasaaza tebakiggyayo makulu gaakyo. Nga bw'oli ow'emmamba agamba bwa sirya mamba mazinywa. Kigamba ne bakwata kikwate kitegeeza ki sirya mamba mazinywa. Sirya nsenene mbisi ensiike endya. Abenti ne bagamba nti ffe nti tugirira ddala kaabe supu keeba ennyama. Ebyo gwe wanuuza bibyo eyo sharihi. Ni walo kibayita ki naswino. Kati bw'otandika simanya nyama simanya biki naye nja kugamba nti ndya nsiike sirya mbisi. Eyo nnyinyonnyola naye ekigambo ekikulu nti bwino. Kati bwino ennyinyonnyola za njawulo. Naye bw'obanga obuulira abasiraamu nga bakuŋŋaanye obalamira okutya Allah ddala owulira ky'obabuulira naawe ky'oyogera okitegeeza oba wakwata kikwata. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن. كتوفو كسومي نايا مكرو غفود ديو بو غفود لابا غبيكينز وباتو أشماني لابا ماني رزي ويكتيو انتي شافو كانتي إمامو بلي أسازي چاچو غيرا وكوچو غيرا چلالا نوكوچ نيو نيو لابا سلام بجتغير وما أرسلنا من رسول وما أرسلنا من رسول إلا bilisani qawmihi. Feche tutu mamubako kujia kutu waga labira imamu bilisani qawme ngorulimi wabantu balu tegira bulunji limadha liyubayina lahom abatunyo nyolele nsonga faidhillu Allahu mayyasha Allah mubanyo nyo semu ayakaru kulonda bana yucha. Imamu oteekwa okuba nga ofaayo nnyo okulaba nga ky'onnyonnyola abantu bakipiikinga. Kale n'olw'ensonga eyo Ibrahimu yayita abaana. Abaana ba Ibrahimu mwalimu Ismail ne mbeeramu ne Ishaaq. Ismail bamuzaalamu Hajara. Ishaaq bamuzaalamu ki? Musaara. Naye nnyinza okuyita abaana ne mpitiramu n'abaki? N'abazzukulu. Kati bwe bayita abaana n'omuzzukulu Yaqubu azaaliwa Ishaaq naye yalimu. N'akoppa ku jjajjaawe ky'alikolanga naye azadde era yakikola. Allah yagamba nti am kuntum shuhadaa nandiki mwaliwo bakuraishi mmwe mwaliwo idh hadara Yaquba almautu. يعقوب مفعول به مقدم عن الفاعل والفاعل الموت مرفوع مؤخر موالي وونغا يعقوب اساو يكفيتو سي اي يا تتوالي وو بوابات موالي ويبي علي ويبي كورو بي ابي نو omurasobola okwogera ebigambo bingi naye ne bajjamu amasenge gyagabuutikidde ageesigika agatali kunfufu geegaliwa bwe yali afa idh qala libanihi yayita abaana be naawe ng'okikoppa ojja kuyita abaana bo si kumala gafa gafula abaana obasibiridde ki gw'owangadde mu buwangaazi bw'abaana bo oyagala batangaaza ki omusajja omu yawangaala fima kana qablana mu mbeera ezaaliwo bwe yawangaala myaka 10 plus naita abaana be yali ayina kyayagala obasibirira kabula alislam nabaga abaana bange nze mpangadde naye mpulira nyingi buse naye mumwe njagala kulondamu mu mutima gwe yali ayagala kulonda omuki omusika namala bawa test testi yabawa testi yabawa yabagamba
buli omu antwalira enkoko eno agisalire we batamulabira kamada hajikagwa busuulwa twaha engeri gye twagala ennyo ebyokulya bonna ne basala buli omu yeekweka we batamulabira esaawa ze baba webezaggwako eza testi ne bakomawo ng'enkoko zitonnya musaayi okuggyako omwana omu yagaana ogisala ne bamugaa lwaki ggwe banne bogera bumusiru muzeeyi nagafe tugende muzeeyi anaatubuulira nze nnemye ne balowooza nti emiremye lwakukola ki abantu abamu batya okusala muzeeyi abuuza ggwe osaliddewa nti mutooyi ate ggwe nti ze mukinnya kye basima nti ate ggwe wansi wa nayikunulo wansi nti ate ggwe mukibira nti ate ggwe wansi ebbali w'omuti buli omu nayogera ebyo bigulaki tosaze nti ngenza okulaba nga buli omu bandaba allah talina waatalaba bw'oba olonda musika mwabo oba omulabye oba nedda naye ffe tulonda omusika nga tusinziira ku ki ono yalimu olusamizo oluwera yajja okudda mu bigere byange si bye tukola tajja kubuzaabuza ebintu byabamuzi olondi yaddala omusamize nga ggwe woleka mu banno subhanallah mu kifo ky'okulonda omusajja ttaki wajaalna lilmuttaqina imaama otulondedde musamize ti ye taata oli muzibu yajja okusobola okukuuma ebyaffe nageza kulaba nga mulimu oluntuntu lw'abamaseeka bano abavubuka oyo asaala ate naye naagira agatta abaganda n'okugatta kyekye baba bayita abaganda buganda buli wamu agali awamu kakati bano baayagalanga okufa nga bamaze okubeera nga bafa batukuvu famire esigadde etya iza hadara yaqub almaut yaqubu ajali bwemala okujja yaqubu nabiyu min ambiyaillah abdun salih ih qala libanihi ma taabuduna min badi ngenda kufa naye baana bange mugenda kusinza ani nga nfudde qaalu bamugamba naabudu ilahaka tugenda kusinza taata gwobadde osinza subhanallah kirungi abaana okukulaba الانسان يتعلم بعينيه اما سوغو مغاندا غالي مونغالو ناما جيزي غابا انتو مانجي غالي موشي ممازو چالا با كوشتاوي چا چتوا تاتا توا ملا بانغا واجرا وقت تكيد كاكاتي توك ابانا بارا بانغا چتاوي انسينزا جيا سينزانغا مون naabudu ilahaka tugenda kusinza gwobadde osinza wa ilaha abaika tukimanyi nti obadde otambulira ku buwufu bw'abajjajja bakitaabo gwe babadde basinza gwosinza gwe tugenda naffe okukola ki nga bakitaabaani iburahima jajja bulayimu twafuna omukisa twamulabako wa isimaila semayiri twamulabako semayiri taata waffe omuto ali makka tukakasa bulungi nti taata bye yalaamira sekakka bye yamulaamira wa isihaaka ne isihaaka gwabadde asinza ilahan wahidan tukukakasa muzeeyi tetugenda kusinza katonda atali omu tetugenda kusamira wa nahnu lahu muslimuun ffe gye tuli katonda oyo tuli basiraamu al isilaamu huwa al istisilaamu muti'in au muti'una lillah tuli bagonvu eri oyo gwe mbadde musinza banna ekyabbeeyo basi kyabbeeyi si kyabbeeyi okufa nga omutima gukuli wamu nti abaana bange ndise basiraamu nga we yagaye nti falata mutunna illa wa antum temufanga njagala mufe nga muli baki oyo jajja Ibulayimu kaakati bwe tumaliriza allah naayogera tilka ummatun ekyo ekibiina kyabannabbi mukijjeeko mukireke teweewaanira ku nzikiriza y'abakadde bo nti ndi mwana wa mujungute omujungute yakola ebibye kola ebibyo tilka ummatun abo bamuzeeyi baleke baagira ki baakola ebyabwe
قد خلت أي أمة يا يتا أي أمة يا بمزيت مجيوان إلى مجمعان إذن بسيكو لك السجاجة يلي النبي كالسجاجة يلي مجونغتي كالسجاجة يلي موالي يلي بلالي يلي مچنجاجة يلي جاكمي توي تشكو تاسقوي لها ما كسبت أي أمة مجريكي Egenda kubalibwa ebyo bye yagira ki walakum ma kasabtum namwe tujja kubaba labya mmwe bali byabwe naawe ebibyo tebyakitaawo tebigenda kuyamba ebyakitaawo tebigenda kuyamba abantu bangi nnyo wano mu Buganda okufanaganako n'ebika ebirala akutegeereza ogundi gwe oli musiraamu nti Allahu akbar jajja wange mbola nyonyola obusiraamu bwe bakubuuza busiraamu bwe osaala n'aleeta jjajjaawe nti yafiira mu ntalo za ddiini oyo muleke ebibye byali bibye babuuza bibyo laisa alfata man yaqulu kana abi innama alfata man yaqulu ha anaza teweebalira ku byakitaawo yogera gwe kikyoli ndabawo abantu abeebalira nnyumba kitaabwe ogenda omugambako n'alyoka ayimbulira babaseeka bane abeewaabwe tasala kubulya abeewaabwe ewaffe nno sebu muganda wange yasaza n'abasiraamu kuja la ilaha illallah ali Old Kampala ali Kibuli be basooka okugenda emaka la hawla wala quwwata illa billah tulina bakadde baffe basekimwanyi abaso kugende makka be batusomerako ba bajunguti ba bamberenge batusomera ba magatto ni batusomera bani basajja bakulu mu busiramu bwa wano wena ganti nze mva mu family ya magatto nti magatto nti ibutambala wano ti tomu manyi ti kali obato mu manyi toyogera ku busiramu buleke subhanallah abo baleke byawe byagwa kati bibyo gwenga gwe nagamba wala tusaluna amma kanu yaamalun titugenda kubabuza kubyabali tugenda kubabuza kubyamwe olwalero bakadde baffe betulabye ko abasomeseza bakitaffe baseka kulumba rahimahumullah ne bakitaffe bwe batyo Allah yarhamuhum jami'an baseka kulumba bavange Kampala ne bajeni mitiana ramadhani namba bahaji ishaka bwe babaniriza bahaji magala bakitamwe bajabiri bajajafwe nga basoma abazaidi bwekimanyi tinasomako ne kitaawo nga tusoma wano ffenna ndi taatawo era woba ogabirwa ebintu tondeka bbali twasomanga ne bamuzeyi basajja bakulu bakitaawo ba ulama abaagala ilimu nga tusomera wano bamuzeyi bajja ramadhani namba bagimala eno bahaji isaaka balabirira bahaji kaweesa nga bebagagga batatuula mu ddalasa ayina obuvunaanyizibwa mu tawuni akani kama tv galediyo gabantu ngaatula kuweza irimu naye bweebaze allah nabbi yagamba nti allah asasira omuntu gwawadde obuwangazi nga bungi naakola ebirungi bingi naye kati bakadde bannolowooza omanyi gye bali kati bali ku nabbosa mu kifo ky'okulongoosa akhira agigwamu awaanaata gwe weebaze allah si bukaddi wange oli wano allahu akbar ono kojjange babaali ababazzi bano bakafulu yatumbajjira n'emmeezi eno haji kagwa yaganna lisisuubya nti ajja kubajja bwati teyo mutwalo teyagukuwa abo baali batuula mu ddalasa zino nga bwe babajja ebyaba mu kwenda yakolanga n'abazungu naye bwe bagandi yakolanga n'abazungu towakana naye gwe weebaze allah obuwangaazi bwe okubuleeta wano allahu akbar emirembe engalo wala tusaluuna amma kanu yaamaluun temujja kubuuzibwa ku byabakitammwe bahaji kalifaani bakadde baffe betulabyeko oyo taata waba sulaiman bamuyitanga huseini matovu nga emawuledi eneebeere wa Hussein Matovu nga mitala temujja kusigala musiraamu muzeeyi Bagada yaayina emmotoka yaffe ya role ya hino tuli nyaffe na tugenda kukikandwa gagenda kaaba nze ku mawuledi kwe nasooka okulabira ku Sheikh Kamulege okusooka okulya ku irimu yange ya Sheikh Kamulege ya wataata wooyo
muzeyi atuteka musente mbiseri byunga maulidi yeddini tuma twali tujesu nga tugenze kumala okusoma nga ate tukubankube anti munnange bwe bibabi baga anti babi kanyugira simanya kolaji byadda na birimba batuwerera kusoma maulidi twadda na birimba birala maulidi eyo yansala yaba kubanga ya mu busiraamu buno singa bwindi si bwindi okusinziira my feeling singa bwindi si bwindi singa maulidi yali ya mu busiraamu naye engeri bantu babikanyugira kulaalira bazibumbira kukola ki nezikola kutya wala tusaluna amma kanu yamalun temugenda kubuuzibwa ku byabamuzeyi bammwe mubaleke bali Allah yamanyi bye baakola buli omu weebeereremu nga ggwe obakutegedde agamba yakulu taala muhtajjan ala almushirikina min alarab abna ismail Allah subhanahu wataala yali alumiriza abayizira abakafiri bamushirikina bomumakka batabani ba ismail وعلى الكفار من بني إسرائيل نابالي بتبني بإسحاق بتبني بيعقوب وهو يعقوب ابن إسحاق ابن إبراهيم بأن يعقوب لما حضرته الوفاة وصى بنيه بعبادة الله وحده لا شريك له وأولي لأنك أجالي مزوم مسالكو نايت أبانا بنا بلامي لبسنزاني فقال لهم نابا غامبا ما تعبدون من بعد بانا بانجي مجينا كسينزاجي اوامو نيچو نغا اچمين تيابانا بابا ديبا سينزانا يي نيا يا غلالي يطمئن قلبي اقوي مو اكا كولا چيا كاكون كنا اباك تكد وروسي چينتو چينزو كوانغو چلابا نيينغو بلامو فتوا فابالي ميوهيزو كوي ميسين كومبي نيينغي مو اكا كان كنا ومانيو كلي مادم kali kumanyi bya motoka ne motoka nizo jivuga nolya mwaka kaaba nikakumala ke michi no yagalo sibo maloka kolachi ni waba mchala mabavubuka abakwanyi mchimanyi burungi buli kana kumubalaiza bannamwe njagalo la yobu njagala kiwallahi billahi tallahi kwagali yaddalanga muwogo yogera amazima tu wallahi billahi tallahi erane bwebambaga gwolimu liyatmaina ndaba musika mulinga baganda nabadde namu ebyafayo tujja tubiddamu omubolina olyali yayimba oluyimba layira oba okyanjagala tolujjukira ekigambo kulayira omuntu alayira di fi ilmi lbalaga baga nti omuntu okugamba nti layira wateeka okubaawo kyolabye okulayira kuno kwe kulinga obuti obunyweza enkumbi eri egiriki olibwalayira nti wallahi billahi tallahi nkwagala n'okusinga maama abadde agenda omuwa ebiri oyinza omuwa ebiri otagenze muetaano akulayira kulinyisiza diguri niwe omugaa nti layira naga nti sinza kulayira ekyo kiri obuyaso kiraba naawe agenda n'ogumu kitundu ebyo biri mbulamu bwaffe byagalagaana oba okutegedde aji kagbatayiza butabimanya abyakubuulira bwe bifaanana kale si kirungi kweyagalira ku byakitaawo kola biki bibyo bagenda kuvunaana biki tebagenda kuvunaana byaki hadisi erimu 40 nawawe erimu akatundu akagamba nti man batta'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu omuntu emirimu gye gwe girikeereya ab'ekika kye abayiseewo tebali banakye bamuyamba bw'olisikatira ku road block tolowooza nti kitaawo lye yayiseewo oba kitaawo omuto oba muganda wo nti ayinza okugamba malayika nti nganze bwe mpiseewo mu mute
bagenda kukwata lulu abechikacho tebagenda kuyisawo yaddebo bali babayisewo simanya chitigirika hadise tigirika ha ah era nabiyu na Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaitanga muwalawe Fatima mu bantu byali asinga okwagala muwalawe kuba abaana be bonna baafa ne basigalawo Fatima abazzukulu namuzaalira Hassan wa al Hussein wawulidde naye yamugamba muwala nkusaba onsabe kyonna kyokola ki ekyaffe kiggwere wano kubanga enkya sirina kyengenda kukuyamba subhanallah nabbi muwala waamugamba kiggwere wano enkya sirina kyengenda kukuyamba ogenda kuba ku lulwo kati gwe oliyamba muwalawo ebintu byetusoma eri biba bibyo Allah mu aya surati namli aya ya nsanvu oba nsanvu mu mukaaga wakati awo yagamba nti inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani israila qur'ani eno egenda kunyumya ku bayisirayiri sijja kunyumya ku baganda sijja kunyumya ku bakonjo basoga batoolo wabula mwenna nja kunyumya ku isirayiri mwenna mwepimira okwo oba ntegerekeka kuba bwe tunanyumya buli kika tetujja kukola ki Qur'an ejja kujjula abooluganda bakona abaki ŋŋenda kunyumya ku kabireji naye mwenna mujja kuggwera mu ki kyenjogera ku ono mba njogedde ku mwenna inna hadha alqur'ana qur'an eno yaqussu ala bani israil egenda kunyumya sitole z'abayisirayiri mwabalala muyingire mwambuleero omwo mulebeetera omwo akthar allathi hum fihi yakhtalifun ngenda kusimbe esira kubye bafunangamu obutakola ki oredde ebikanyizibwako tewali nsonga lwaki mbyogera naye ebifunye ebye bafunamu obuzibu mu butamu bye ngenda okufokasinga ko fokasi yange genda kubeera ku bintu ebyabalimu okwatagana naffe oleke obitunuulire obitegeerula olabe obusungu bwange obukola ki gwelwaki allah olowooza alonze bayisirayiri n'atalonda baganda n'atalonda bawananka banigeria baki kubanga allah yawa abayisirayiri kyatawa balala lwaki era yabagamba nti udhkuru nimati yallati suratul maida ya 2 ojja okutegeerera nti allah yayagala batabani oba bazzukulu ba yakubu olwagala olwali olw'enjawulo yagambye nti udhkuru nimata llahi alaikum abaisirayiri mujjukire ekyengera kya allah kye yababundugulako ith jaala fiikum ambiya mwe mwavaamu bannabbi tetuyinayo nabbi mu merika tetuyinayo nabbi mu russia tetuyinayo nabbi mu china nga yadde basinga obungi zjaala fiikum ambiya bannabbi nabalondanga mummwe ekyo kiyita mmere abaganda abo basaitwani tuli kuba Qur'ani izjaala fiikum ambiya bannabbi bonna nabalondanga mummwe layini yammwe yeyeyo saakomakwekyo wajaalakum muluuka mumwe mwe nalondanga bakabaka ekyo kiyita mmere mu byensi mmwe mulimu mu byeddiini mmwe mukola ki wajaalakum muluuka waataakum ayigambe tya waataakum n'abawa ataakum n'abateera malam yuti ahada min alalamin byatateera balala
Kumuganda na akajayo ntibu. Laba babu uliriro mwana wabobo. Gwomu wa muna kukutuwa kulachi. Tebaina budebu o. Oina kuulirira kuono nga tubuulirira naye omwana ina mama we ne tata we waka bwe babeera bamubuulirira gwataina wonnyoko owuliriza n'okusinga ono kubanga kye bamugamba ekinamukubya gwate kijja kutemya butemya otegwino okuteeka y'okutu simanya tulifena kati bwe babamuhogera ku Muyisirayiri ate gwe omuganda teekerayo ddala okuki Ah. Obo kitegede. Tuwa kutia kuyingira jemba dengendo kuyingira. Nena liyingide yu na ye mama. Kangu samebe yangi. Awili desema. Bulaba teacher. Edaba teacher bafibali fetuwa kulira migo. Bulaba teacher asoke de kumwana we. Watali mwana we bw'okalamirwa obeera ndowooza kirikiriya bw'olaba Allah akwata mu be yajjangako bannabbi naki naki ate ggwe owa lubaale weegendereze kakati bannabbi bonna balina mission yeki Oyo nabbi bwe yavangawo Allah ng'akola ki? Allah asuma ababaka be tatranga bajja bagoberagana. Ono bw'avaawo ono n'akola ki? Naye bambi mubasaasire. Bannabbi teriyo nabbi yafuna bwangu. Allah agano wakadhalika jaanna likulli nabiyin aduwan gwe hafizu sheikh. Nabaga mutulanga wangu. Buli nabbi namuteekako nga ani aduwa shayatin al insi wal jinni abayaye mu bantu n'abayaye mu majinni buya hafiz yadduse wano on hafiz wakutende ko agenda kwebaka agante buli nabbi namuteekanga ko baduye be Shayatin al-insi wal-jinni abayaye mu bantu n'abayaye mu baki kati naffe abali mu ngatto z'abannabbi mumwe tuyinamu abayaye abatumazeeko eddembe ne mu majinni batyo amajinni gagenda ne ganti khatibu nti kubebucha yembizo tekemuteekankata muganda wo mu majinni omuyaye gwe n'otemya n'ogiretetembizi Wakati yake ni Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Ashhadu an la ilaha أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله
الله أكبر لا إله إلا الله والصلاة نعم تقامي انتي بنابي ابا سينغو وبونجي كاتوشي correcting انتي ابا سينغاشي كبا ولو بنابي ابا لونجا جاجابراهيم تنقلتي كاتي majority ولوفان مرا جاجا ابراهيم بنابي بافانغا مشي ويزاي وانا تقامي انت كلو الانبياء من بني اسرائيل الا عشرة بنابي بنا بابا مباتباني با إزرائيل وكوجاكو بنبي كومي ونمو يبن كثير نالستينغ نيوي نبابا زي مدبانغ يبازو مويندا نيت يبازي نوه وهود وصالح وشعيب وإبراهيم وإسحاق ويعقوب وإسماعيل ومحمد عليه الصلاة والسلام بابو بيتقامي كنتي چتولي كنتي أروفا نمو رجاج جبرايم وكباو banabibu nabas majority bavwa mwani mulaini yani ya yajja yakubu alayhi salam wachimanyi nti ibrahim tugambi ya zalani sekaka ishaq ishaq anazala nabiki ate yakubu nazala yusuf yo famiro jita mire gobani diploma ni diguli utariko kuvuma abantu niyo ya ina banabbi نعم وزاس ابراهيم يالي بدي وانا تشين كانا بنبي جوكرا هنا مفاميلي زو زومبيري دي زيمو بنبي يا اسحاق يعقوب اتي يعقوب وزادتي يوسف ها اشكو يونيسا تتوينا سورة يوسف رجينا ni Ibrahimu mweri ni suratu Yakubu mweri ate Ishaq ate Ismail tiyo mtu wa yogira jajawa bama zuya ayogidi na awe ulisi nga kubuza kwe ulimuzukuru wataibu mtiye ata wabuza bama gala hapa kumaziyo wabakitikiti ni chukwe unisati fina suratu Muhammad tituina Ismail buli kimu kiriwo olw'ensonga Allah yeja akola ki naam tuina Nuhu mwali Ibrahimu mwali nite tuina suratu Salih suratu Hudu jeri mulimba nabbi abafuna omukisa ne babbulwamu amannya gaabwe ki nimwewamwe waliwo abaana abafuna omukisa ne batumibwa abaana amannya ga bajjajja nimbamu ge batumwa obutumi nga be bagasoseemu nibamuga nti ateri nti njagadde mutu mabwe ntyo edinnya lyani nti disokedde kuyo ono gaba budde mu erinnya wakase baba n'obuyinja era bamanyoga nti ono senga mwe haji kagolo sintero muli anaga nti na mutu mama nyaga mama n'omuwala wali naye n'agira ki abuli akabugumu awuli akabugumu muki ii waliwo w'owujjira engalo nga kyekiwujjo owulidde akabugumu naye gwe ogenda okubuuza taata wantuma linna ki zikusuuka Allah omwana bwaba wange n'olimu wandi mujjako era nze zisitwala mwana wa jjajja we bwamutuma erinnya balina ebinyagwa ebitasoboka gwe buka Allahu akbar linnya lya jjajja we nga terikyakola ku nsi kuno aya eduniya wakalu kunu hudan au nasara abayahudi be baali abakkiririza mwani
munabbi Musa alayhi salam olumu kwano gwangali bulaye yanga anti abayahudi eno banji ate dini yabwe bajimatira ya Musa alayhi salam oo bali bulaya ninga bamatira edini yabwe wani wafa abayahudi si banji banazemu ba duplicate munji kakati annasara bebagobereza bakiriza mwani Isa alayhi salam banu ba maghdubi alayhim wa nudhallin alyahud maghdubi alayhim annasara dhallin wakitegedd era bwe tuba tuli mu alifati atugamba ihdina tuaga otulunga mu surat almustaqima surat alladhina غير المغضوب عليهم ولا الضالين في تتامبلي زي وانو تتامبلي زي نو سي نو سي نو وانو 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 انت غير كي كوباني دا آتي ويجيني رزينيو ابين تبينو أبا يهودي نابا نصارى تباكوا تغنى تحسبهم جميعا مكوارا نوب السلام وفابي رجتولي وقلوبهم شتى بلهم بادي وواتني بي يولا وقالت اليهود أزير ابن الله أبا يهودي باش ما ينتي كتون دوم وانا قوازر بميت أزير وقالت النصارى المسيح ابن الله أتابا aba nasara bamanyi nti Isa ye ibnullah ni mwana wa Allah tebakwatagana ewo kitegedde kwata bimanyi oda babyo nabi ebimu ne yabimanyi akugambya soma Qur'ani alaba nti sibe bamu okujjako babeera bamu nga bomulabe waawe musiraamu niwe badda yeeka ali nabo tebateredde okulubuhum shatta abo bo ate abaganda ne babeeyungako abaganda baga katunda alina abaana mulimu n'omuwala nambi era mwenna mukimanyi muli bazzukulu baani kabuleŋŋane musome ebyafaayo bya buganda waliwo ekitabo bakiyita nkuluze yaki yeddiini ya buganda kyandikwa profesani seka mwa twakisoma ne tukimalako from alifu tuya abagobere darasa z'okumakya twakimalako kyonna kati tukunyumiza ebintu ala basira namwe muli baganda batamanyi ddiini yamu allahuma ina adubika min an ushrika bika shay'an a'lamu wastaghfiruka lima la a'lam allah anta asakola shiriki gwe mayine gwe simanyi bwe weyita muzzukulu wa nambi ebinene ebigoberera nambi yali muwala waani muwala wa Allah muzeeyi kintu yalinnya mu ggulu kintu ogenda omuwa omuwala oyo yamala kukola interview is faatammahunna naziwuuta buva oba kutegedde naye nga buli interview ogiyita bamala mukoppera kyovula abo abaganda n'okkoppa kabujjajja kintu okuwasa nambi baamala kumukoppera nkimanyi temubimanyi ya jamaa naye muzimu ku interview kankubulieyo bamugamba kintu ente eyo batabani ba Allah bajibba ne bagiteeka mu nte za Allah mu ggulu abaganda obuganda mubusome wallahi alazim kakati bwe bagiteeka ente ya kintu nto yali tewakangana kuwaka yawaka nezala n'okuzaala kati bamugamba kintu kano bw'okayita nako kimu ku pepa gy'ogenda okukola genda mu nte za Allah onoonyeemu ente eyo n'omwana gwayo kasitwozi tukonerako iyo pepo ogiyise
evuvu mirele ligenda niligamba chintu bworaba ndi munte jengwa kujembe yeyo no mwana kwanjagwa kujembe chintu nage na muteza Allah nalinda wavu inoze vuvu mire muri mwe bitara nuzali kwe kufuna no mukisho kusula mu nyumba za mwe kakati vu chintu nga pepa ituka time nti ah tani kokunonya evuvu mire rino Abaganda musome ebintu byamwe mujja kakasa nti muli ku bufere buwedde emirimu. Ng'agamba abakoddomi be, bakoddomi bo bamanyi, mulimu kayikuzi, mulimu walumbe, mulimu ani, bonna, tanda walumbe bonna gurupu. Nga bamugamba muko londi nti oli kuki nti yeno nga bamugambe eko kayise vuvume eridiringa ne muzeeyi omuganda n'obufere era omuganda wano ayamanyikiddwa mu bufere bwa bujajja bwakati nga banoonya mwana aka ndi oyo mwana wente yange bamugamba nti ako kayise Ewe nevuvumire nze nawe nsi yedda gero buze professor yawandiika ebintu ebyo era nemmese nemmese nazo okujja mu nyumba tezamala gajja ziina haki yazo munju nekulya ebigere byammwe se n'olwensonga eyo musome ebintu byammwe haji kagwa oyagoberera darusi yonna akatabo twakasoma kaine mpapula nga kikumi mu itukamalako niyiti mwagala kusoma mwita bwaganda omuganda oyinza okwenyumiikiriza mu ebyo yaga kamathali lhimari yahmiru twewala okufaanana endogoyi egera neyetikka ebitabo ebirungi naye nga terina kyemanyimu osanga omusajja mu nju nga alina kulaani etukula okuva lyajigwa tagibikulirako n'omugamba nti guno gwe musaafu ge nti nga gunabubi yagugattagatta nti oluusi abiikiramu anti tugugulaku ramadaani mu kitanda wansi kwebazaalira atib kwebazaalira ate awe bayitiridde waqaalu kunu huda au nasara nange nkiwulidde muki ab'omukiganda andi yebo bamanyi ekiri waabano kifumba mutuku mbadde nkisubira mbaali naye kakibadde mu kiganda mbakojjanga maze kubanga waabaali we wali buli kyenena kakati agambye nti muhammadi saa sallam agenda okujja yagwa mbayahudi nabaki yagwa mbayahudi nabanaswara kati bwabagwamu abayahudi tebasiima muhammadi kujja n'abanaswara ate abanaswara bandi bayadde yaddeko kubayakuki kubanga ne isa yennyini baali bamutta kakati abasajja bano muhammadi bwajja n'afuna basahaba bano ne batandika obakuyika bw'oba oyagala okutuuka eri mukama olina kuyita mu buyahudi beera muyahudi yuza nakati weekiri ono asikazza eno bw'oba oyagala okutuuka eri mukama beera munaswara okutegedde kati muhammadi yawangalira mu forces ezo bbiri sallallahu alaihi wasallam basomesa bano babakuyiga omunaswara baga nti okuwona yasindika omwana we naganze bulamu nze kkubo aliyitamu nze mazima nonaga nti basika bazzeeno allah kyagamba waqaalu kunu hudan au nasara bwoba oyagala okuwona olina kuyita mu buyahudi bano baga nedda bwoba oyagala okuwona olina kuyita mu bunaswara kati omusiraamu ali mumatiga bamusika bamuzzeeno nabana basika bazzeeno allah agamba atya
تهتدوا أباغلو كرنغما وينكو إلى ميهودي وباموشي إذا ميهودي وباموشي شوكاً قاتي أبا نصر نبا يهودي تواسم الجوزي وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يسرون الكتاب نبو بيري يري ينجيني بيفروغا محمد بابا النجا صلى الله عليه وسلم أبا يهودي بقى عندي مبا نصارى مولي كبيو يابي أنسوا نبانا بقى نمو مولي كبيو يابي أنسوا أتم بطوفن قبا إني كتابه Baba bafunye obutakkaanya kitabu kyali badde kibakiraki n'ekitabu tekibayamba kama thali lhimar kati Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwajja basahaba ne bafunye obuzibu ayagala okulungama olina kubeera mu bayahudi ayagala okulungama olina kubeera kakati bagenda ne beegatta nkulwanyisa ba Muhammadi sallallahu alaihi wasallam bagandi wasiramu sentiye obulungamu nekkubo n'amazima eitha banaswara obabuki Songa tewe babe edabo kana boka betwala ne babe edaba kuwa Muhammad baga ndo inakudde no beno hanayo bakinategereka obulunga mutahtadu obulunga mubina bufu naluddawa ku eitho kubere no beno Muhammad abakola ki ekisooka alabika n'omuntu esimulamu olubaino muvuluga kubanga bakimanyi tu huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dini liyudhhirahu ala dini kulli dini zonneziri we ineno kukunara nju ya mwamba inokubera kakasolya waki bakimanyi ti muhammadi bwetutataganya bantu be atumaze wallahi alazim atinga muhammadi by all means dini ye inokukunara ولو كره الكافرون نيوان كوبا دنگا ابي ابيرو ما باياي والله العظيم تبدي مبيراني وانو مكيغامبو تشوكومولا اوكوفا تزاليبوا ني الله غاندي شيجا كوينغيرا ولو كره olwalira abayimba okukomola ne bakiteekamu n'essente si basiraamu naye nga tuwangalidde ku mbiranye omusiraamu tayomba wala bayombye omukyere guyise omusiraamu koko bamusala ngaalaba nemusiwali ebiri kati ssebo basala nkoko ngaffe billahi alaika olwalira okutunuulira akaana nga si kasale gwe kennyini weewuunya nti bazadde boono bali kuki Ninga kitumalidde ne Allah naga nti atemuiwana kijja kujja embeera ejja kujja omusajja yenna atali mukumuli yalwaza bakyala akansawo mu banabaana naye gwe oyinza okiwakana tewakulako ne baganda bafaabo ng'obalaba nti balina omunnyu munda muli ebiwunga tewalaba ku buwunga gwe nga tuzannya emipiira obobuwunga gwali mukyere nabo kennyini bafuna emirembe ebyo kati kwonoka bootonga aluma abantu amabwa gabeera kuli ne gakola obuwuka kati obuwuka obwo bwagenda okubuyingiza eno era bulina kukola birwadde ekyo kiri obvious ku muntu atunula amaaso aga bulijjo wano naye nga nga tumenyese n'ekintu ekyo kyebaba babagamba era ojja kuba n'omukazi omu oleke kutta bangi ng'omusiraamu nemugamba gwe biira nabaana tolina buzibu genda ng'okigaziya genda ng'okigaziya amaanyi yali gajjewanga yenna agenda ttabusi bantu kintu kifo kikyafu kya bulwadde kiringa butasala njala enjala ne zikulirira nga tozisala toyinza butalwala birwadde ate luli olwala luwanvuwa lwe olutegedde
Bulola njogera ko tegede. Ekibi mugande mulemera ku kintu temuke mukigazia. Tubonyebonye n'ekintu ekyo kuva obuntu obwaffe. Ngotayirira moyo katumwe bagutadde. Allah atumye Muhammad ne dini yaki. Ne dini ya mazima ne kugamba wase omukazi asukka ku munga ge mazima. Naye kati era baganda baffe bali batandise okukuba akaggi sente zazirina lwaki bansiba kuomu ate mutayirire kati obasanga balinayo bamuyita webbali webbali bamuyita bonna kati tebakyalina bizibu No works at a jamufuna, no kuna, a check week, a week quiz. Oh, a baby says that until we sit down, we will get it and now you know Karachi. Oh, a jacutu, or jacumutu, kako, karahan, tau an au karahan. Mukwagara over Rampaka. Castava Sara. Tofa kuruwala kasalwa nga luwedde ko bolumye lulume. Obo sazi za jiri to bajambia. Bayimba ndo yimba. Musira mu kajojo. Olaba kuti ebinika ngolo zagenda kufumba chai, kumba agenda kunaba mani. Kakati olwali ero muntu bamuwa kuntu ati yokuzimba ekyolo nina kati kapotanka ya mazi ga kunaba mumba. Kati ati bagala gasanga bwe. Onze jukize ekintu waliwo kye nawulidde wana mwakiwuliddeko toilet paper zirwaza kansa mwakiwuliddeko nga kitambulanye ennaku zino toilet paper muzeewale zirwaza kansa osooka n'oyiwa ensundo kati ensundo ezo bw'ozitwala bagende bazikalakateyo kiwedde subhanallah daba eddiini y'obusiraamu batuyise emmanju n'emiryango obusiraamu walau karihal so kati bano basikasikanya ayagala okubeera omulungamu olina kubeera eitha muyahudi oba munaswara naye wogobera muhammadi mugoberedde mulalu allah nagamba wama sahibukum bimajunun musajja mumusibako eddalu muwangadde naye tabangaku mulalu kubanga muwangadde naye emyaka ana nga mumuyita assadiqul amin oba okutegedde okulwawo okumutuma nabwo mwalimu ekyama muwangaale naye anaagenda okutumibwa nga mmwe mwennyini mwamwetumira amannya wasadiqul amin kakati olukubazze n'obusiraamu kati mutandika omuyita omulalu wama sahibukum bimajunun ebigambo byo bifaanagana n'ebitontomi mutontomi wama allamnahu shicra wama yambagi lahu fe tugaba ilimu tetumusomesangako kuki kubitontome wama yambagi lahu era sisaiziye ebigambo byaleeta qawlun fasl wama huwa bilhazl ebigambo birina kubatuulamu qawlan thaqila aleeta bizitowa abasajja abakukunavu mu luwarabu baalamira abaana baabwe nti muhammadi لا تسمعوا لهذا القرآن ayagala okuwona okusiramu katogeza n'oteeka okutuuka we basomera ku Qur'an awo we basajja abazeeyi abakulu la tasmau lihatha alquran nabo balimu basomesa abaana baabwe nga bwe mbasomesa wano muhammad simulalu naye tubeegayiridde temubeera wasomeseza ku Qur'an wabula bwe mulaba asomesa nga
abagudde mu nga namwe we muli walghaw fihi mutandika okukolera wo olwogo tuli amalengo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 l
chichi laallakum taglibun au kawi mujoku yito muwangula neke musirika neyingira mukutu wallahi tojja jiona icho kitabo chatu jiride abo bibaze biba kubiriza abaki ne bafanana ne nuhu alayhi salam irabuna abnaul alat wan walu hadisi gamba nahnu ma'ashara al anbiya fi chibinja chaba nabbi group yaba nabbi fina abna allah ابناء الالاتي باكتجيزاجي اولاد الالاتي تولبان باتات اوغ ديننا واحد الدنيا ففدا تامليا مچي ودبا ماما بافباچي شريعتنا مختلفه تينزو كواو كان من الشريعه نيتا تا وفاليوم لا اله الا الله تينزو كواو كان بودي ونامل ابو وانفو كمني نيفنا تولبان باتات اوغ يدين ابا ماما بانجاول الشريعه زانجاول يا حديث نحن معاشر الانبياء اولاد اللاتي ديننا واحد فينات لكل دينهم نوح عليه السلام يا غامب اني دعوت قومي ليلا ونهارا نكوزو مريمو غونو غولابا نكولي كيرو نيكي فلم يزدهم دعائي الا فرارا نيجو مكسو مبي وكفانا كان ابارا من ابا محمد يا بانا بابو كاساتا لكوكو كوكرا نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا بمزي بسالو غباكو اتنغا توزاو وغنو كرانا نبى فوكا بكراتي ابابا ديكومي سيغازا بساتو بابي كوبيرا نو يوانغا نبامو كوبيرا نسيغارا مشدارا غاينابا تبابي بساتو غاتبا تدروا كوى غارا باتدروا انسوني banzi jukizo mvubuka yagenda nabulira abantu nabasukiriza na, weba ne bafuluma ne bagwao ne wasigala omuntu woku namwe bazanga amaliriza nkweba zokuba muama gezi notafanaka nabanno namuga nango bwedda ninda kasalo kango kayimiriddeko nango bwedda ninda musalo kwaye koyimiridde amakuru abantu ngo basomesa beka rakasa mu ngeri y'emirembe wallahi ne bakuleka Nuh alayhi salam yarugwamu falam yaziduhum du'a illa firara wa inni kullama da'awtuhum buli wengeza kokola da'wa kworunga tebafulume baina ensonyi jalu asabi'ahum fi la ilaha illa Allah Nuhu ayogera asomesa nga basajja bakulu bonna n'abaana baabwe bafumise mu matuuga abwe engalo bawulireo babale kukuulya wastagshaw thiyabahum abaine ensonyi beebikanga obukaaya bwabwe ne beebikkira muli balobandowooze senti bote bataddeemu wa asarru wastakbaru istikbara nkoze omulimu naye abasajja bagugubya olugugba ai Allah nkoye akola resignation resignation your name ya miaka 10 iliyao later sura number sura to know arajana amali omulimu nkoye rabbi maliriza la tadhara ala al-ard min al-kafirina dayara nku sababu obozikiriza tulikawe enju y'omuntu n'omu mubatakansi bonna wala yalidu illa fajiran kafara nabayonka irabagenda kubera nga bakitabwe miaka 10 experience mara no bonabu liyewo nabuga akore lyatu tutasaba ji mwegwali obanedda yaga rabbika fili wal walidayya hauli anuhu asabira bakadde bibali bakamali miaka mikanga bafundu babali balamu miaka ruenda ye mwaga niti irabira tata na mama okiyize muji kibwa mwama gezi banga nuhu byo nebi awandikwa mu Qur'an tibisi bya nuhu bibyo ne nuhu yali amaliriza sura ya gamba reporter yenga aliza ininga kumulimu ya gamba rabbi gafirli wal walidayya subhanallah subhanallah
ni omuntu ozibyo to lunaku ngatusabidde taata una mama wo baba bazala kiteteme nabaki kiwe jambe biteteme waladun salih omwana womulamwa yakolaki yad'u lahu omwana alimu omulamwa tayinza kwerabira bakadde be katikubonera bira bakadde muzengeno bajukira erori cha kulimba nga ali nti ali aliyao yali mukwano gwa kabali nyo azala seka nkata anti bulikasera musabira abadan tikishoboka wera bila kitawono jukira wange omwana ali mwempeke yad'u lahu tayinza kuzibanga tasabide kitawe hayyan au mayitan nibaje ne batuteeka mu ebirowozo tubasabira mu ramadhani ati basabira mu fumu ramu tebamusabira wale wale dedwa yo mulamu oyo mutabani ya mwana wange mungu akuwangaze singa nyina bana bananga gwe wala dun salih abo bibana ne nokuta abantu ngatebatukula otadde wembera mwana gwe ee tikisoboka ya jamaa mama wone tata wo ahwaj ilaika min ay shay akhar masa sikito nzenyizo kujukira haji kibirige unsubira kati guba tumujukido ba mwana gwe mtabani wa kalifana nzenyizo kujukira haji kalifana agwizo kujukira kabali lwachi mujukira be mutate kwa kujukira nimwira bire mwino kujukira يا اخي الكريم هذه الذخيره تاتبوا بافدو بما ما فدو بمرامون علي غاينا عمان ومرامو وبرامو بو منتو بغولابيدا كوتشي الدعاء يدعو له نيكاتي بابا تيكا مونتي سيكا الدعاء رمضان تسبا انا يا غانتي يا رمضان ربي غفر لي والوالدي نوح عليه السلام واتشا سبيلا بكدي بكم يا كانويندا Gwano ina wunkaga, uganyo kusaba. Abo betu zade. Allah atuwadavo. Buliomua na ina chitawe. Bondaba chitamu mba kunga nye mba sabire. Tebanku watako. Wabula webababa kiliza. Ate, nina we mba sabiri. Kubatu ina weduwa ya aba kiliza. Naba isemu nsi. Yawo kitekedi. Teri musilamu ava muswala nga tasabide mukiriza munne. Wakati tuina huyu alukali. Assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi. Eyo salamu yani ya nabi sallallahu alayhi wasallam uyo mujeko. Assalamu alayna. You noting akagambo salihin. Kakulu nyo, si salamu ya rukari. Wa ala ibadillahi salihin. Salihin, katiki mu bracket. Wakalu kunu hudan au nasara tahtadu. Mubiriba nasara, obamu inakubira bachi, tahtadu awe wali uburungamu, awe wali kubo. Nze kubo nze bulamu kulu bagamba abalo kumpokane yahuda ne nasara bal ekitufu kye tulina okubeera ffe nammwe millata ibrahima hanifan tulina kutambulira ku ddiini ya jajjani hanifan itaina mbalaga mji mbaliga mustaqiman mukhlisan lahu ddin wama umiru illa liyabudu llaha مخلصين له الدين بنبي بجا بلا قرابة انتو بس انججري الله الديني بموه الديني انسانججي يتاليمو بيشيشا يتاليمو بكتوبا يتاليمو كو يتاليمو انشاشا حنيفا اري مستقيما مخلصا انسانجج وما كان من المشركين ججا ولا يمتبير انغا كومبا مشركين انغا موه
باكل الشرك يروى. وقالت اليهود زير ابن الله بازازا الله بجي أبا يهودي. وقالت النصارى المسيح ابن الله أبا بجبموتو كامبو كبيرا بازازا تواغل جاج ابراهيم واتيناكي مفونيا منذكري زي جموينو كبيرا منفناكي ياتوكي. ومن يرغب عن ملة ابراهيم إلا من سفح نفسه جزاكو وفو وزوليكي وفكو الدين دا ابراهيم وصيري ودوكا فينا كتاب مولي ومشي جاج ابراهيم ياتوسامي لباتوه النبي وابعث فيهم رسولا منهم يتل عليهم ايه سنغاتو سما ايات الله جاج ابراهيم ياتوسامي الله يزاري لوا ازيرو الله يزاري لوا ايسا تويريكو الدين تسمي كتابو وقت جدي ودوبلي ها قولوا مغامبي كيغامبي كيتوفو اجاجي اجاجي ابراهيم كاتي جاجزاكو كوبانيونيولا ملتا ابراهيم حنيفا جيتو اغارا تتامليكو فينا موبا كوبابا بانغا موري سيرياس موالي توغامبي بويم قولوا مغامبي امنا بالله فتوكيريزا الله نغابو ياتونيونيولا بواجراتي وما أنزل إلينا فتوكيريزا بسيدوا جتولي تشيكوروزا فتوكيريزا القرآن يا فجباتو سيريزا تتوكو مكويا يوكا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ووقت تجد فتتوجه كوكريزا بيا مهمة باتو يتا دي تغيني تسينزي وزايرو ابن الله تمغاتي كو الله ومسيح ابن الله تغيني كوميدا ملة إبراهيم حنيفا إتالي مبالغا دي غامبي تيا كوكريزا جيني أجاج إبراهيم نيسماعيل نيسحاق نيعقوب والأصباط نبز كرباني ميكا كوميدا بيبيا بيا يعقوب جوكرا بيا كاكاسا نبي كونفسينغا والي نغباغانتي أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك أبو أصباطي أبز كرباني با يعقوب الدين جوا كريزا مجي تجند كبرنا سوسة يا مويني إن بعدي كي واجي كم أبا نعمزازا الله إبراهيم نبا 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 زكروبة با ورا ما سوكا با جج جابو انتبالي بيرا بسلام تبالي بمشركين أنغموا أبغتك الله أبانا. وما أوتي على موسى وعيسى تجاكو كيريزا متاوريتي يا موسى تكيريزي متاو إنجيلياني. وما أوتي النبيون من ربهم نبلي يجا النبي غافيري الله أملزي وابوي أملزي واب النبيون بنا وابانتو بنا لا نفرق بين احد منهم غاتي توينغو تسوسدمو بنبي بنا كوا بنا ابناء اولاد الاد بنا بانوا كديني جي نيمو بلي نبي ياج فتمو كريزا انت ياسومسو بالسلام غاوي بامو بوا نافي غاوي بابتو ودي ناغامبا ونحن له مسلمون او يو الله بنبي بنا غاوي باسومسا عيسى كويا سوميسا موسى كويا سوميسا بنبي واتالي كسوسولا نومو ويوغوا سوميسا ونحن له مسلمون تولي والسلام جاري تولي فنوبا ندى قول فإن آمنوا ببنا بيرا نبونغا باكريزا انزكريزا بمثل ما آمنتم به نباكريزا انزكريزا جمو كريزا itaso sura banabbi eh faqad ihtadaw bajja kuba balungami niye kiri kibabaga mutkiririze mu yahudiya obanda sarania mulungami wallahi yuteri mulungam niwe banakiriza muzikiriza je muogedde yajja ismaila ibrahim ismaila ishaq wa yaquba wal asbat ne baji kiririza mu ngawe mujikiriza ne banabbi bonna biduni tafriq la nufarriqu baina ahadin minhum gata tusoso den nabbi namba nabbi bonna ne bakiriza bwe batyo eh faqad ihtadaw bajja kuba balungami وإن تولوا وبنا بيري ولا ننزكري زاج مسيتين زيو فإنما هم في شقاق بجاكو باكو سيد نغمريكو سيد
ashaka kitigizo lwatika lwatika kitigiza anti waliwo saidi erine chi bwe bana abeerange ebyamwe babisambaze bimubagambye nti obukkiriza buli muzikiriza ya jjajja Ibrahim Ismail Ishaq jukira lwaki Ismail Ishaq abano bogerwako wano bebu jjajja Ibrahim beyatuza ne bamuwerera nti fe tuli basilamu era nabaganti mufango okujjako nga muli baki bebo bennyini Yakubu beyatuza abaana be al asbab abazzukulu be n'abatuuza nabo ne bamuwerera nti naffe tujja kusinza eddiini gy'obadde osinza eya jjajja Ibrahimu eya Ishaq eya Ismail singa banaakwata ekyo bajja kubeera baluŋŋamye bwe banaaba bakivuddeko mujja kuba sayidi nabo bali sayidi kati bwe tunaabeera sayidi ne sayidi tetugwaŋŋana emmalaka fasayakfiikahumullah Allah ajja kubakutaasa gwe nywerera gy'okoze ki nabali banywerere gye bakoze ki embiranye eneeba wakati wamwe Allah waali yakufiikahumullah Allah ajja kukola ki wahuwa samir ebitambula byonna biwulira bulungi al alimu era abimanyi tiwajja kubawo okusika omuguwa palestine ne isirairi fasayakufiikahumullah sibghat Allah eyo eddiini ya Allah waman ahsanu min allahi sibga ani asinga gw'olowoozaayo gw'olaba ani asinga Allah okulambika eddiini wanahnu lahu abidun fe tusigadde nga tuli baddu ba Allah tujja kusinza tujja kugoberera ddiini yani abanaswara abatuyita ogende waabwe balina embeera yaabwe embeera yaabwe yali efaanana etya nti okukutongoza nti oli mu ddiini bamala kukunyika mazzi eno kibayita kitya okubatiza bamala kukunyika mazzi ne bakwoza ogenda okuganyulukukamu ng'okutukudde nakati babikozesa navaamu nga muyonjo eyo sibga eyo eyo si sibgatullah katige eyo nkola yadda ey'okunyika nti bakutukuze otukule ogende okuva mu kidiba ng'oli muki naye ffe mu busiraamu tetunyika mu kidiba sibghat Allah eddiini ya Allah tunyika tutya tubatiza tutya tubatiza na kigambo oba okutegedde ekyo bw'okyatula otukudde walisilaamu yajubu ma qablahu tokyavunaanyizibwa kubiri byonna ebiyise otukudde sibghat Allah embatiza ya Allah si ya mazzi eri etya kulu amanna billah kasookagamba ashhadu an la ilaha illa Allah olimu sibghat Allah olimu ddiini ya Allah omaze ogiyingira kasooka la ilaha illa Allah tetuteetaza kunaaza wabula osobola okugenda n'onaaba omubiri omwoyo gwo gunaabye sibghat Allah eddiini ya Allah si yakunyika mu kidiba si yakunaaza na mazzi wabula kulu amanna billah wama unzila ilaina wama unzila ila Ibrahima eyo layini yonna yeeraga sibghat Allah kasita okkiriza Allah n'okkiriza ebyassibwa ku batume la nufarriqu baina ahadi minhum nga tolina gw'ososodde manya nti oli fi sibghati llah oli mu ddiini ya Allah oyingidde waman ahsanu min allahi sibga yani ayinza okuleeta yeddiini esinga eya Allah obulungi gyali ddiini kye ya Allah inna ddiina inda llahi
الإسلام الدين الله جامن يعني ومن يبتغي غير الإسلام دينا أرجع كرا كرا ننتي يعني الدين يتلي بالسلام فلن يقبل من أي وجنة جكم راو وهو في الآخرة من الخاسرين كونكم رمونا نقولي كروس وشاينو مكسو قويتريزا نيكا ساقونا قوامو خلاص من الخاسرين ونحن له عبدون فتوكري رزا الله تلبدو إري الله يو أين الدين يجاسين زوكو بنونج جياتو سيميرا ناقام اليوم أكملت لكم دينكم الدين يمونجبا والدلواري رجو دي واتممت عليكم نعمتي تيجيتي كلاو تشانجي تشينجرا تشانجي كبا ودي تشجدي ورضيت لكم الاسلام دينا نزابا سيمي دموانغالي ديمو بسلام غاي ديني صبغة الله يدين يا الله دين يا الله كوغامبا شهادة لا اله الا الله او تكودي وبابا كوني سيموشي ديبا وباتبا كوني سيوكوني كابي بيامون ماشي رحمه الله يعني نيا غباينا مناقشه discussion ناغا سينغا تولي توكا كوتشياما غا ددا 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 فتوكريزا محمد صلى الله عليه وسلم نموك نتوكريزا عيسى موسى امن الرسول بما انزل اليه من ربي والمؤمنون وكتبه ورسله ولا نفرق فتتوينا مباكا و الله قتواصل سورة عيسى تومو كيريزا بتولي توكيري الله نقابو النابة تومي توابا كيريزا نتوكيري الله نقابو متموك فتوك كيريزا عيسى متموك كيريزا محمد عني علي جيتاو فتوك كيريزا وامو تومو كيريزا چكومي كوشومي الله يمو الانجيل ate munjiri muri mwe bigambo byo mwazanyira muri mu bijjam Isa alayhi salam yarangani wa mubashiran bi rasul yati min ba'd ismu mbasanyu sangenda na yewe sigene tajja kujja kangende neyo agenda okunsirira migere mubashiran bi rasul bawa mauli agesanyu ntingenda wali wajja bi rasul Eri nyanale kanga lyogedde ndi ye Kamada. Nye bagenda okulya nga kyetaaga kusangulawo. Muhammadu Rasulullah. Walladhina ma'ahu ashiddaa'u 'alal kufar ruhamaa'u bainahum. Tarahum ruk'an sujjadan. يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم ابيبابي اوغري لوا ذلك مثلهم في التوراة متوريت يا موسى تشغامبيتو ايه ياليو ومثلهم في الانجيل اتيتشو كولابيلاكو منجيري يا عيسى كزرع اخرج الشطعه بالينغي تشوكي تشفلمي زندو abakiriza muhammad balinge kitoke kifulumizendo muhammad che kitoke cho simbie abakiriza zendu hey duachi fa azara induzi no zinyweza chi bulindu bulindu efuluma ekitoke kyongero okukala kwachi okunywera buli asilamu kayongero okunyweza chi alahu si allah kube bifana nyinga niyete byeta aga muntu yebakira mu dalasa يا جامبا وتلك الامثال نضربها للناس بفانا نبيبي من القران بكوبي دابانتو
وما يعقلها إلا العالمون سبيا كتجر وابو لمنط وابو لابين مك science science كتجز ما جز عصره بيكوجابري جو أجيش كugu أبغى أبجع كugam ماذا أراد الله بهذا مثلا تشوفان تشوفي ده بدأ تجز أج نقوم يعني تبغوسي قد كوجابري جو ordinary وسني يا فو أوليفو بعقل أدفانس يا صورو بيكو الله الله كان يبفنا يبكو ريم يا كلام سايانسا واضرب لهم مثلا ولا ما بين تبي تكرر تكرر كوبا وين يبفنا يبيري مكي والله العظيم ولي أبا أن تونغايا يجيلا كوبي فنا شوفوا لبابا أنا بترو بناسالي بدنا جينو تونيو بسومي لبابا يني يبفنا يوم كاتيو مانو متو مغامبا إلفانتي Aki simbazi banana matuki kati mwabira bira kati nabasomesa ntya kakati ebigambe ebyo bwe bamalobbigira we bati ne bamimutera kuki kukipande ne bamulaga aki simbazi na wanu wenyini wenjogera wali wabatabanyimbazi kati bomalojikola kati yeyo njitegedde Wali mbuzi zaka na kawala kaliba wakade kampachai. Ni mkabuzo manye nkumbi. Ntijerima. Omutugwe bateka msekuzo. Mwana mwalaki. Subhanakallah. Kakatu yotubuzi mesetu. Subhanakallah. Shadala ila ila ila. Atasafu.